Obulamu bwo tebuteka matika. Abantu boogera bingi ku bujanjabi. Tikozesa buno kozesa buli. Tibuwonya kino buwonya kiri. Manya nti buli bujanjabi bubaka ebirungi n'ebibi. Tukwaniriza nnyo mu kitundu ekyokubiri ekya program ya Health Choices ekyokusalawo ku byobulamu. Programu eno ekutuusibwa ettendekero ly'abasawo abakugu e Makerere University. Mu programu eno tunnyonnyola lwaki ebimu ku bintu abantu bye boogera ku bujjanjabi byesigika naye ebirala nga tebyesigika. Bw'otegeera kino osobola okweronderawo bujjanjabi ki obutuufu eri obulamu bwo n'ab'omu makaago. Buli gy'ogenda osanga abantu abagamba nti olina okukozesa obujjanjabi buno oba buli mbu kubanga bulina ekibuvaamu kino oba kiri. Batera okwogerayogera ku kiki kye tulina okukola okweyongera amaanyi, okulabika obulungi, okuwulira obulungi, mbu n'okuwangaala. Naye abasinga obungi ku bantu bye boogera eyo tebyesigika. Jjukira nti obujjanjabi obusinga obungi obw'ekika kyonna bulina ebibuvaamu ebirungi n'ebibi. Mu pulogulaamu eno tunnyonnyola lwaki ebimu ku bintu abantu bye boogerayogera ku bujjanjabi byesigika naye ate ebirala nga tebyesigika. Okutegeera bino kijja kukuyamba okukola okusalawo kulungi ku byobulamu. Mu kitundu kino omwami ayitibwa Mutyaba ne Ssengawe bakubaganya ebirowoozo ku bimu ku bintu ebyogerwayogerwa eyo Mutyaba kye yawulidde. Mutyaba awulidde ebyogerwayogerwa mbu okulya amagi g'obugubi kikuleetera okweyongera amaanyi naye Ssengawe omusawo omukugu annyonnyola lwaki ekyogerwayogerwa kino tekyesigika. Bambi wuliriza bulungi Ssenga wa Mutyaba nga munnyonnyola. Era nyumirwa ekitundu kino. Ssenga, ndowooza tugule ku magi g'obugubi ago. Abantu bagamba mbu gakuleetera amaanyi mangi mbu era gawonya endwadde nnyingi. Kyokka mutabani, ekyo ekyogerwayogerwa nga tekyesigika. Gw'omanyi otya nti tekyesigika, Ssenga? Okusobola okubeera abakakafu ku biyinza okuva mu bujjanjabi, abasawo abakugu abanoonyereza ku byobulamu baba balina okugeraageranya obujjanjabi obumu n'obulala. Tewannabaawo okugeraageranya kukoleddwa ku kulya magi ga bugubi n'obutagalya okumanya oba gayamba oba tegayamba. Kale n'olwekyo ebyo ebyogerwayogerwa ku magi g'obugubi tebyesigika. Otegeeza ki? Abo batali kugeraageranya bwe kutyo tetusobola kumanya kiki ekyandituuseewo singa baba tebafunye bujjanjabi obwo. N'olwekyo kisoboka okuba nti abantu abamu balya amagi g'obugubi ne beeyongera amaanyi naye ate kisoboka okuba nti banjeyongedde amaanyi wadde nga tebalidde magi ago oba nga balidde ekintu ekirala. Era kisoboka okuba nti beeyongera amaanyi kubanga bakola dduyiro bulijjo si lwa kubanga balya amagi g'obugubi. Kyekyo kyennyini. Okusobola okuba abakakafu ku biyinza okuva mu kukozesa obujjanjabi bw'okulya amagi g'obugubi, abasawo abakugu mu kunoonyereza ku byobulamu baba balina okuwa ekibinja ky'abantu ekimu ekinene amagi ne bageraageranya n'ekibinja ky'abantu ekirala ekifaanagana abatafuna magi ago. Ndabika ngenda nkitegeera. Kangezeeko kunnyonnyola nange nga nkuwayo ekyokulabirako. Tusobola okuba bakakafu nti okwebaka mu butimba bw'ensiri kitangira abantu okufuna omusujja gw'ensiri, si bwe kiri? Ye, ekyo kituufu. Era tuli bakakafu ku ekyo kuba basawo abakugu abanoonyereza ku byobulamu baakola okugeraageranya wakati w'abantu abasula mu butimba bw'ensiri n'abantu abataabusulamu. Kyekyo kyennyini. Awatali kugeraageranya kuno okw'ekirina ssaayansi tetuyinza kumanya oba okwebaka mu butimba bw'ensiri kyali kirungi, kibi oba kyekimu n'obutabwebakamu. Weebale nnyo Ssenga, bino mbitegedde bulungi nnyo era nja kubinnyonnyola mikwano gyange gyonna. Ekyo kirungi nnyo, naye oluboozi lw'amagi lwongedde okunnumya enjala. Tutere tudde eka tubeeko ke tulya. Naye Ssenga bwe kiba bw'ekitondooza tugulire ddala tulwennya. Obubaka obuli mu kitundu kino buli nti okusobola okuba abakakafu ku biki ebiyinza okuva mu kukozesa obujjanjabi, abasawo abakugu abanoonyeza ku byobulamu baba balina okugeraageranya obujjanjabi obumu n'obulala. Baba balina okuwa ekibinja ky'abantu abangi ekimu obujjanjabi obumu, obulala ne babuwa ekibinja ky'abantu ekirala ekifaanagana. Olwo ne beekenneenya ki ekibaawo ku bantu mu buli kibinja? Awatali kugeraageranya kuno tetusobola kumanya oba obujjanjabi bulungi era oba si bwa bulabe okusinga obujjanjabi obulala, oba bubi nnyo oba tewali njawulo. Bw'owulira ebyogerwayogerwa ku biyinza okuva mu kukozesa obujjanjabi, buuza oba abasawo abakugu baakola okugeraageranya obujjanjabi obwo n'obulala oba n'obutafuna bujjanjabi bwonna. Bw'oba okola okusalawo ku nsonga enkulu, buuza omusawo wo omukugu
obujjanjabi obwo bwageraageranyizibwa mu ngeri y'ekinnassayansi n'obujjanjabi obulala. Beera mwegendereza obutamala gakozesa bujjanjabi obutageraageranyiziddwa mu ngeri y'ekinnassayansi eyo n'obujjanjabi obulala. Katusuubire nti ekitundu kino kinaakuyamba okukola okusalawo okutuufu ku bulamu bwo n'ab'omu nju yo. Weebale nnyo okuwuliriza. Okunoonyereza okw'ekikugu kwe kuyinza okutulaga ekkubo. Buuza oba abasawo abakugu baakoze okunoonyereza ku bujjanjabi, weeyongera okuba omukakafu era okola okusalawo kulungi.